Robert Sentamu Kyagulanyi aka Bobby Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform y'omu ku bantu abeetabye ku mikolo wali ku Ekereziya y'Ekitovu mu Masaka. Ekereziya y'Ekitovu ebadde ejaguza emyaka 4 bukyanga etandikibwawo era kwe kuno kujaguza okubadde kugenda mu maaso era Bobby Wine y'omu ku bantu ababaddewo mu kujaguza kuno. Wabula Bobby Wine wano we yasinzidde n'asobola kubanga yeebaza abakulembeze mu ddiini y'Obukatuliki abasobodde okubanga batwala omulimu maaso ogw'okuvumirira ebikyamu ebikolebwa mu gavumenti ya President Museveni, okuvumirira okulinnyirira kw'eddembe ly'omuntu wa bulijjo okugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Agamba nti abakulembeze mu ddiini y'Obukatuliki basobodde okukola ekisoboka okulaba nti bavumirira ebikyamu ebigenda mu maaso mu gavumenti oba mu ggwanga lyaffe erya Uganda nga tebatidde namu, era yensonga lwaki yavuddeyo n'asobola okubanga beebaza ng'agamba nti omulimu gwe bakola mulimu gw'amaanyi kubanga gama nti ffenna tulina okumanya nti tukolera wamu abakulembeze b'amadiini abantu ba bulijjo tumanye nti eggwanga lyaffe tulitwala mu maaso. Era Bobby Wine agamba nti yasobodde okubanga akyalirako Father Richard Mugisha ono akulira parish y'Ebisanje. Mujjukira bulungi emabega kwawo Father Richard Mugisha bamuteekako emisango egy'amadda. Wabula Bobby Wine agamba nti oluvannyuma lwa ka video kutambula viral nga Father Richard Mugisha avumirira ebikyamu ebigenda mu maaso mu government ya President Museveni, era ng'agamba abantu nti kano ke kaseera tusobole okufuna obukulembeze obupya, tusobole okufuna obukulembeze bannayuganda bwe basobola okuba nga beeyagaliramu. Era Bobby Wine agamba nti yensonga lwaki gavumenti basobola okumuteekako emisango nga bagezaako okumulemesa kubanga yali ayogera ebituufu ebigenda mu maaso oba ebikyamu ebikolebwa government ya President Museveni. Oye Bobby Wine era yasobodde okubanga akyalirako Faza ne bawayamu, era namugamba nti tulina okumanya nti tetuzikiza, twogera ebikyamu, twogera amazima, engeri gye batufugamu tusobole okumanya nti tutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Era Bobby Wine wano we yasinzidde era still nagamba nti bannayuganda mwenna tulina okumanya nti tukolera wamu, bwe tuba tukolera wamu tusobola kuba omusajja ne tumujja ku ntebe ne tumanya nti obuwanguzi waffe tubulwanirira, tasobola kutuwangula. Bwe tuba tukozesa eddoboozi limu, bwe tubeera united, omusajja ono tuba tugenda kumujja ku ntebe. Era bye bigambo bya Bobby Wine agamba nti mission yaffe ya kulaba nti tumujja ku ntebe nga kaluka 2026 tekanatuuka. Oye Bobby Wine Robert Sentamu Kyagulanyi omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba teri kuzikiza, agamba nti struggle tulina okumanya nti tujitwala mu maaso. The buzz UG kwe tukyali okulaba nti naffe tukutuusaako ensonga ez'enjawulo. Gwatana ba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna wano bwana ku The Buzz UG. Era nawe aina opinion yo genda mu comment section o commentinge kusonga zona ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ne musiona okutwaliza wamu wetuli 24/7 okuupdatinga.